Nai. Ah, we biri. Oli ku kigo? Mbadde nvuddewooko ngenzeeko eno kulambula ku balwadde kubasabirako. Naye bwana mukulu muleseewo ofiisi y'ensibe. Mulabe. Ezo ensonga ajja kuzimala. Mpozi mugenda gatibwa ddi? Twakabasoma emirundi ebiri mu kyaki. Mubuzaayo gumu. Abwana mukulu waali awo. Amiina. Zaburi 17 gisome nnyo ejja kukwata. Akale kamalize eno. Anasi? Wanji sebo. Nze bwana mukulu, faza kigoye. Faza kigoye. Nasanyusa kula wa sebo. Nze nga bulijjo. Ye sebo. Anji. Jangwe na balwadde bagye eno. Kanzije mbasabireko. Kale. Amina. Bwana nina bwe nkolako wano. Zinabiri munana ziri asatu mwebiri. Muti. Aluwa ye. Mumpe. Sebo nga chitalo munange. Ye chitalo sebo. Munange ze keesi ezimiridde ku muyembe za asatu mwebiri. Zinabiri muna. Mwana muto. Mwana muto ya afudde. Katikola bwoti. Baba mwana muto ya afudde. Akutwala kuziri ezili eri mu kigundi mu bivera. Mumpe. Gwe nsubuga. Mutwale muziri keesi za abaana muto wa mwana muto. Mutwale muziri keesi ezili eri mu kivera. Kwa bagula 17 abaine 15 n'ekitundu atuwe. Nayo muwako ettaano omuddi zaako ettaano ez'amabugo bambi kitalo. Kale yesebu kati oyo omwana akakulamulire. Oyo omwana mugambye akulamulire. Ndi wano ku ddwaliro kumpi era nange nzija. Ndi wano ku ddwaliro. Kale nyanguwa. Abalwadde beno nansi. Wanjisebo. Joli mama. Ndi mukwano. Basuze batya abalwadde batya. Abalwadde bange basuze bubi. Bambi. Nina omuyeka ali obulungi ko naye abasigadde bonna. Bali bubi nnyo. Waliwo abali obubi. Abali obubi baluwa mama. Abali obubi baluwa mama. Bambi. Ndagala baba nga kibi mama. Nga kitalo munange. Manya nga kibi. Mama onosuuka gwe. Naye banange nansi. Guno gusajja era gukomyewo kale gifulume. Mama nziza kulaba. Fuluma gwagweza gusajja gwa bwantama watuka ku mutima. Nkukozi eki naye okujja kunga nawo. Lwaki otukeera? Natere kibyo kubuuza kuba. Guli tambula sagala kubanga. Janawo tontwala. Tontwala ganyan sinna. Aba. Nze nkyabuuza kubala. Tambula. Aba. Gwaliyo guno gusajja. Gwaliyo liyo nawe. Sinyange sinyanga naye buli lunaku n'okuba. Mule kaanira abalwadde buzibu ki? I'm going to go to the house. Father, don't tell me.
Sigara kuda kubalwadde bo ye ngenda kubuza balawo